Baagala zibadde ssaawa nga 3 ez'okumakya ekimotoka ekitambuza abasibe ba NUP kyolengera emabega wange ne kituuka wano ku kkooti y'amagye e Makindye nga kino kibaddemu abasibe 28 abawagizi b'ekibiina ki NUP abakwatibwa ku misango egy'enjawulo egyekuusa ku by'obufuzi. Ku lutuulo olwa kkooti olwasembayo oludda olwawaabirwa oba oludda lw'abasibe bano bannamateeka ababwe nga bakulembeddwamu George Musisi basaba kkooti yeeyimirirwe abantu baabwe bawoze nga bava wabweru era mu nteekateeka eno baleeta ababaka ba palamenti 8 ssaako ne w'eggombolola y'e Makindye Ali Kasiringanda Mulyanyama bagezeeko okweyimirira abantu bano oba oliawo bave mu kkomera kubanga olw'ensonga nti abooluganda lw'abasibe bano mu ntula ezaasembayo ze badde basaba okweyimirirwa baali bajja bagaanibwa. Kale ekibiina ne kirowooza nti oba oliawo okuleeta ababaka ba palamenti kijja kuyamba nnyo okuba nti kkooti eyimbula abasibe bano wabula babaddewoko embeera oba oliawo etabadde nnungi mu basibe bano olw'ensonga y'ebbugumu erigenda mu maaso mu ggwanga lyonna era akasenge mwe badde bakuumidde abasibe abo katuuse ekiseera nga abasibe beekumye wamu ekiviirako ebbugumu ery'amaanyi ennyo okubayitamu ekiviiriddeko n'omu kigambibwa nti omu ku bo azirise era embeera eyo okusobola okugikakkanyamuko abasibe bano baawuddwamu abamu ne bateekebwa mu mmotoka era bali wano wabweru ate abalala basigaddeyo mu kaduukulu. Mukadde kano njagala okutegeezaako nti olutuula lwa kkooti oluliyo olunaku olwaleero oludda oluwaabi lwagala okukuba ebituli mu kusaba kwa bano nga lugamba nti oba oliawo tebateekeddwa kweyimirira. Mubaka Kayemba Solo y'omu ku bateekeddwa okweyimirira abantu bano twagala tumwegateko otubuulire bweya muki bw'owa bannayuganda era ssubi kiri emulina mu kkooti eno nti abasibe ku luno mu ababaka ba palamenti abayimbuddwa munaaba banaayimbulwa. Ekisooka bw'otunuulira emisango gino si gya bulijjo, misango si mituufu ng'era bw'olaba nabo bwe bagamba misango gya byabufuzi yadde bateekako okuteekako abaana n'okugezaako okutiisatiisa. Bw'olaba obujulizi bwabwe bwe baleese okugamba nti ffe tuli ba substantial surety abeyimirizi oba oliawo abasaanidde olaba nga mulimu ensonga enkyamu ng'ogamba nti Honorable Zaaka alina omusango e Masaka mu kkooti ogwatabangako nayo nti ali ku beyiro so bw'obatunja beekwasa bwekwasa na kugezaako kulabika nti babuzaabuza. Ninawo omu ku ba Defence Council awuliriza sayidi eri kyogeddeka naye muga muganda wange tuli ku ki gwe tulaba nti abaana bano babonyeebonye nnyo mbadde n'Olivia Lutaya nga ndi mu ofiisi ye nanga kituufu naye nsonga tujja zimaliriza so leero nsuubira bajja kukola ruling okakasa nti tusaanye then omulundi oguddako oba oliawo tusuubira nti baganda baffe bajja kufuna eddembe lyabwe bafulume bweru beetaayi. Abasibe bano mbeera mwabalabyeko era bali mu mbeera ki? Tubalabyeko obukozi mitima gyabwe migumu n'emibiri gyabwe si migumu mikoowu kuba okubeera mu kkomera ebbanga eryo yonna myaka 3 si kya bulijjo. Bw'oyogera nawe olaba kati bakkiriza nti basibe ekisinga obbagumya nti tebalina misango tebalina musango tebalina kye bazza mabega niyo balaba mbadde n'Olivia Lutaya oyo ng'omulaba n'okumwenyamwenya naga ate nakkiriza kati nakola ki bansi basiina misango bannaffe benna nabo eri abamu yatta muntu ono yakola bw'ati emitima gyabwe egyo ate naffe gyongera nnyo tugumya oba oliawo twandibadde tubeeraliikirivu nnyo bo kye bawulira niyo balaba nga bagumu ate olwofe abali ebweru tunayinza kubatutya. Tweyanziza nnyo tweyanzege oyo ye Mbaka Kayemba Solo. Njagala okutegeezaako gwe alaba Terefayina nti bannamawulire tetukkirizibwa kuyingira munda mu kkooti omuteesezebwa era byonna ebivaayo tubitutegeezebwa butegeezebwa munnamateeka oba bannamateeka babasibe bano era n'olwaleero tuli wano wabweru nga tulindirira ki ekinaava mu kkooti. Sandwa Nabagala ebinaaba ebivuddeyo tujja kuba nga tujja nabyo mawulire gaffe Gambuuze ku ssaawa emu ey'akawungeezi n'amawulire Ageesigika ku ssaawa 4 ez'ekiro naye nga njagala okusooka nkomeko wano ate twongere okulondoola ekinaava mu kkooti. Nze Ronald Kitanda Amon Kitamirike abadde ku kamera tusinzidde wano ku kkooti y'amagye e Makindye awangaale nnyo Ssebufu Bwango. Kale weebale nnyo Ronald Kitanda oba oliawo wandyogeddeko n'ab'eŋŋanda z'abana abasibe